Magezi gabaganda olwalero akutusiddwako omukulu Henry Salise Kitoleko munnabuganda nono munnatabamiruka muzukulu wa jjajja Mugema ewambale bira era ng'ono asinziira mu kibuga Toronto mu ggwanga erya Canada. Magezi gabaganda obadde okimanyi nti abaganda bangi boogera ebigambo naye ng'ebigambo ebyo bakwata bikwate. Magezi gabaganda obadde okimanyi nti oluganda we lugenze rusiimuuka mitwe gy'abantu ng'abantu boogera nnyo oluzungu tebakyayinza kulondoola bigambo bino na wajje byava na nsibuko yaabyo wabulanga babyogera bwogezi munnange ne babirekaawo. Magezi gabaganda obadde okimanyi nti abaganda bangi boogera ekigambo kino olinga ayinza okugamba munne n'amugamba nti gundi gwe ojja gwa mu Kabaate oba olina okuyogera ekigambo ekyokwewuunya n'agamba nti kano Kabaate kennyini naye obadde okimanyi nti tebamanyi kikiyitibwa Kabaate. Magezi gabaganda obadde okimanyi nti ekintu ekiyitibwa Kabaate ge mazza agookya ennyo era nga munnange ng'asenga oli agakuyiira gasobola okubambula olususu lwonna ng'amazzi ago ge gayitibwa Kabaate. Kale mwe mwenna aboogera Akabaate mumanye nti Akabaate temukyogera nga kigambo kya kwewuunya naye Akabaate ge mazzi agayidde ennyo agatokota agakyali ku kyoto ago ge gayitibwa Akabaate. Abaganda n'amagezi gaabwe nze binneewuunyisa. Nze Kanoonya Juma omulangira n'atatembeka afubutuka ebukerekere eyo mu Busiro. Bannange mutukwasizeeko mu kaweefe gwe tuliko okugula pikipiki manga boda boda entabaazi egenda okututuusa ku buwangwa bw'Abaganda yonna gye buli. Bannange twakafuna emitwalo musanvu tubuzaayo emitwalo ebikumi bina mukyenda mwesatu emitwalo ebikumi bina mukyenda mwesatu bwe bukadde buna mu emitwalo kyenda mwesatu twakafunako emitwalo musanvu ku mitwalo ebikumi ebitaano gye twetaaga oba ku bukadde obutaano bwe twetaaga. Basebo ne banyabo yita ku namba zange ez'essimu gwena n'atusula omukono ku nsonga eyo eyaterika salaba 256 lusambu 51 ana musanfu inkaga mwe mukyenda oba MTN erika salaba 256 lusambu 88 binakaga mwemo 228 aisa basajja Kabaka ekifundi kwa chafe ekyobwangwa nennono ebyaffe ebyabaganda wangala. Magezi gabaganda olwa